Kitalo, wa polisi Atiddwa mu Kwekalakasa okugenda maaso mu ggwanga Uganda. Naddala mu bitundu eby'e Kampala, wa polisi Atiddwa. Byonna mbiina mu gaali, ongenda kusaba subscribing ate olikinga video eno. Comment section weri aba kwekyoteza oba kyobola ku video eno. Wano ku Fali TV gimba n'amawuli agaba gatambulatambula okwetoola Uganda yaffe eno. Kwosa n'ensi yonna okutwaliza wamu. Okwekalakasa kugenda maaso mu ggwanga Uganda. Naddala mu bitundu bya Kampala, essaawa zino, waliwo omusirikale Atiddwa amanyikiddwa nga Sewanga Emmanuel naye ng'abavubuka abamusse poliisi egezaako kubataaja abavubuka basobodde okugitoloka essaawa zino poliisi eri mu kutabaala Kampala yinayina enoonya abavubuka abayinza okuba nga basse omupoliisi waabwe amanyikiddwa nga Constable Sewanga Emmanuel myaka asatu mu mwenda egy'obukulu omusajja watukulengera mu kifaananyi yatibwa abavubuka ono bamukubye mawongo weŋŋamba mawongo ategeeza ejjinja lino gana amayinja gana amanyinja gana agabanga ag'ebyuma bali mukubye ku mutwe omusajja tutazeemu kutegeera ono agudde wansi n'akalirawo. Essaawa zino weenjogerera eggwanga Uganda okwekalakasa kugenda kutandika mpola. Bannayuganda bakyagaanye okulaga nga kugamba bakkakkana. Bwatunye ekibuga Kampala essaawa zino emirimu tegitambula bulungi era akeedi ezimu nzigale olw'ensonga nti abantu beeraliikire ne bagamba nti tuyinza kugenda jjukira olw'okwekalakasa okwaliwoko omwaka makaneza kwali gwa 2019 oba 2019 ndowooza 2019 ya ndowooza 2019 poliisi abantu bangi nnyo baafa ebiseera ebira nga abasinga poliisi yawettirayo yennyini poliisi yadda abantu abo era essaawa zino mu ggwanga Uganda naddala bitundu bya Kampala poliisi saawa zino yasazeeko dda eno eri mu kutaaja bonna bonna bagezaako kwekalakasa abantu bangi nnyo baatidde okujja ku mirimu okugenda ku mirimu okugenda okucyapa olw'ensonga nti beeraliikira biki ebiyinza okuba nga biddako olw'ensonga nti ebisesika wabaawo okwekalakasa bambi abatali mu bintu ebyo ate bwe bakafiiramu wakati olunaku olw'eggulu waliwo omukyala gwe baakubye ejjinnya ku mutwe lwakuba yasobole okulabika nga bambi asimatuka olwo yabadde agalawo akeediye nga ayagala kugenda kudda waka nga bitabuse olunaku olw'eggulu saliza waliwa ejjinja olwo ono baamukubye ejjinja ku mutwe wabula yadisibwa mu ddwaliro mu LSS center emu kumpi n'ekibuga kya jjinja era ono yasobodde okulabika nga bambi aterera era nga teyafunye buzibu bw'amaanyi nnyo nno kiraga nti abantu abatali mu byakwekalakasa oluusi ate bye bakafiiramu kibala bisesinga bwe ogenza okukola nga saawa yakwekalakasa oba kali nga bisa byakwekalakasa oba olina okwegendereza ennyo kubana woyinza okukkakkana nga okafiiddemu ate nga bambi tebibaddeemu anti bagamba awali enjovu ebbiri omuddo gwe gukola ki omuddo gwe gukala kwegamba awalwanira enjovu ebbiri omuddo gwe gukola ki gukala bagamba akiraga nti gwe agenze okukola mukazi wattu oba musajja wattu gwobanga muddu kati bano be babeera enjovu kati nga bula abavubuka ne poliisi ze zibeera enjovu ebbiri bagamba enjovu ebbiri we zirwanira omuddu gwe gukala kati kuba muddu kyobala bisesinga bambi abamu abatabirimu ate be bakafiiramu oli nga abadde just ayita bibye yakafiiramu kyokka ti bano ababitandise bo aye kibakizibu ebiseera ebisinga okulabika nga bafa essaawa zino fedi nanga avuddeyo n'alabulira abavubuka abo abasse omupoliisi waabwe amanyikiddwa nga Constable Sewanga Emmanuel abadde bisesinga atera kukola ki atera kuweereza abasirikale ab'amaanyi nnyo abali ku ddaala erya waggulu ng'atera baweereza bintu bye babeetaaga mu woofiisi naye ate kyasinza okwewuunyisa ku mulundi guno Sewanga Emmanuel Constable yasazeewo n'agamba banne ka ngende nange nyenyigirekokko mu kimu field naye bambi tebaakaayanye ne bamugamba munegenda bwoba ki osazeewo genda kumbe musajja tubambi ndowooza ng'alondola ate kufa kwe ng'alinga ng'ayita okufa kwe era bambi abadde amaze ebbanga tagenda mu bya field ng'oluusi afiira wali kuyambako bakama be kubaweereza bintu kubakola ki kubakwasaganyizaako nga babimanyi ebya office ndetera ebitabo ndetera files nga ye byasika okukwasaganyamu ennyo naye ate kubuna omulundi guno ate gwe yazze ate mu field ate gwe mulundi gubambi gwafudde musajja wattu Sewanga Emmanuel Constable era nga ategeeza nti bagenda kufefetta abavubuka abo bonnabonna abasse omupoliisi waabwe era nga kamera enkesi bagenda kukebera obutambi balabe badduse baddawa iba badde bafaana batya bagambi bagenda kuzuuminga abo videos bakakase ani ayinza okuba nga yasse gundi Constable Emmanuel Sewanga beetaaga bamanyi ani ayinza okuba nga yamusse essaawa zino amagye gongeddwamu LDU gongeddwamu Kampala military police naye eyongeddwa emiggo gibadde gitandise mabegaka okubanga bakuba bannayuganda abamu abadde bazze mu kibuga Kampala ne poliisi eyisiza amateeka amakakkali negamba
abanaganda abalike bajje bakole, naye okusanga oyenana nga atankuula obanga akyankalanya ababazzokkola bagenda mujjuutuka, emiggo gyo ajja kugifuna kwosana okumutwala sadize ekitalya mu kkomera. Yanaye ng'ategeeza nti bagenda tekawo eryanyi ery'amaanyi ofa okulaba nga bafugaza bannayuganda no abatandise okwekalakasa, kuba ye enanga agamba okwekalakasa saali kugaanyi naye abaagala okwekalakasa musigale ewaka, muleke abaagala okukola bajje bakole. Saagala mujje kutaataganya ati bazze kkola olw'okubanga mwe mwagala kwekalakaasa. Feri nanga bwati bwagambye biri wali mu kibuga Kampala, sagiza Owino Market amagye gongedde okuyibwa ensonga nti wabadde watandise wabavubuka bali baagala okwekalakaasa bano nga batunda ngoye mivumba, era nga bali batandise okwokya engoye ezimu engoye enkaddekadde nga kwe baagala otandikira okubanga bakyankaanya ekibuga Kampala. Bakutte ebigoye ne babikwata ekituumu ne babikulaki nabikuba ebbali amukubo eriddasaliza akafumbe mu kasaloodi ne babyokya ne babikumako ennaali. Poliisi oluvannyuma eze n'ebizikiza era nga bano basobodde okutawanyika ne babulawo abavubuka bano babadde mwenda bano basobodde okutawanyika ne badduka ku poliisi, naye nga poliisi saa zino yo eri bulindaala egambe eri stand by okubanga yenganga bonabona abaagala okutabangula eggwanga Uganda kwosa n'ebitundu ebisinga ebyenjawulo mu ggwanga Uganda. Enanga bwatyo bwagambye agambye ajja kufaafaagana n'abo abaagala okutaataganya emirembe egiri mu ggwanga Uganda kwosa n'ebitundu ebisinga ebya Kampala, naye nga bategeeza nti bagenda kukulaba nga banoonya EAC Constable Serwanga Emmanuel Sibyamu ne Bambi awumule emirembe Constable Serwanga Emmanuel. Fadi TV gimbatumiddeko mwenna abamfollowinga nina gimusinzira ninakusaba oba osanzemu obulango tobubuuka Bambi bulabe oyongere ettoffaali ery'amaanyi ku Fadi TV yugi. Kitalo nnyo kya Constable Serwanga Emmanuel, kitalo nnyo Bambi, kitalo nnyo era asasira famili ye Bambi ebirenga eguma mu mutima. Jjukira olunaku olw'eggulu waliwo abantu bafiki abati Bambi tudubye eruwe jakuba n'engero balonyezaako mbakutuseko abantu bafiki poliisi batiddwa sadize eruwe eru musabusikaibinge.